Angayire okubabona ku program ya ifeno toli mwavu mutogogo mbofu. Olwalero luno mbaire ndi kuida ku studio naagana obuwala obaire bubiringa buli mu school uniformu. Obuwala buno baire buwaya ku musaada abuwa sente edokulya ku breakfast. Akandi kakobye munne wako nti kali kujja ewoyo musaada after break oba after lunch. Ayo yujo obuzibu ono umwala bwali kujja okufuna. Either ajja kufuna olubuto ave ku byokusoma. Olunafuna olubuto nga alemererwa okusoma buda kuba buzibu. Ajja kuba ne future eri desperate. Kale titi abawala abali eyo temulina okwega mu programu eno oba mu mboozi eno. Mulina okuba patient obusente buno tebubamalamu okuba ne bright future. Ayo obusente buno obukumalamu wajja wawayo wafuna olubuto future yawaawo toba mwavu mutwego gwe mubofu mwebale twida kwiramu.